omusajja ono alowooze ku kuba omukulembeze mu bukama bw'abanyala omu ku basangiddwa ku woofiisi ezaamanyiddwa mu kiro ekikeesezza olwaleero esangibwa ku kitebe ky'essaza ly'e Bugere ente enjeru. Ekizimbe kino mwe mutula dipisi w'amakomera era nga bw'atuuse n'alaba nga kyamenyeddwa ne yeekubira enduulu ku poliisi naye situkiddemu okujja wano era ng'omusajja ono amaze n'akwatibwa. Tukitegedde nti woofiisi eno yamenyeddwa abavubuka okuva mu bukama bw'abanyala n'ekigendererwa eky'okugiwamba nga bagamba nti ekifo awatudde essaza kya bukama bw'abanyala. Okutimuka ng'embuga ya Ssaabasajja ey'essaza ly'Entenje bamaze okugiwamba. Anironongo watufunyeko okumanyako okusaamusaamu nti ewambiddwa Ssaabanyala era yagenze n'aleeta ebintu byonna byagenze okukola mbu yayagala kuyingira woofiisi ye n'ateeka wano tenti ze n'obutebe bwe. Tugenze okutuuka wano okukunga abantu nga basinga be muludde abanyala bazze wano nga basaalimira mu mbuga ya Ssaabasajja Kabaka kuva ebbaale ate ebbaale baabagobayo ne basobola ateko okujja basaalimira mu mbuga ya Ssaabasajja Kabaka era ekikolwa ekyo tetukivumirira nnyo. Mama wanga manji agajisengamu kati bwe musanga nga omuntu ng'akoze ekikolwa ekifaana bwe kityo abeera omu ku basenga mu Bugerere n'atalondoola ebyafaayo by'ekifo mwe yasenga. Bano babadde balese n'ettenti okutuuza wano olukiiko lw'abakulembeze baabwe era zibadde teziri busa ne ziyita katikkiro w'abanyala Reverend Wilson Galimaka wabula ng'ono naye asanze akaseera akazibu nga poliisi emutasiza ku bantu ababadde abakaawo. Ssaabasajja n'abantu ba Buganda mu ssaza lino baweze nga bwe batagenda kukkiriza jjuugu era nga bakugumba ku mbuga eno okulaba nga teri bagisaalimbirako. Muzimu ku memoranda of understanding Mayigezi yakola mwe mwali ebintu ebyo okutwala ebintu bya Buganda byonna okusaanyaawo ebyafa bya Buganda byonna nga mulimu n'okuggyawo ebijjukizo n'ebiyitirirwa ebirago bwa Kabaka wa Buganda ebikyagenda maaso ekyo nakyo mukitegedde kyekiri kye nabagamba muzamutegedde teri kebere CBS kebere CBS kebere muntu w'emmengo minisita ani yayogedde ku kigambo ekyo bonna kubanga kiri Mundagaano bakimanyi bulungi nnyo tugenda genda maaso mpola mu buli kimu mukiwulirize bulungi nnyo mpaka omujja okutegeera nti Obuganda busaanyaawo kamukanudda amaaso musirise ekyo nga tukimaze njala kubaza mwenna abatutte omukisa n'obudde n'ensimbi zammwe okuba nti mwabadde ku mukolo ogw'okusanyukirako n'okubaza Katonda obulamu bw'ekitiibwa Katikkiro Mundagaano Muliika era Katikkiro yasembayo kuba ow'embavu mu Buganda ne tulyoka tufuna enkweze ng'eyajja. Omanyi Omuganda ayogera ebigambo nga tabirumamu ng'era abyogera busimbalala nga Biri gwe bayita omutujju era njagala weegendereza Omuganda yennyini ekigambo takirumamu takweka kigambo ng'era Oweekitiibwa Dan Muliika bwe yagamba. Oweekitiibwa jjo bwe yabadde ku lunaku lubi yali ng'ayogera yagamba nti teri Katikkiro wa Buganda alina buyinza kutuula na kubuuza mutaka bibuuzo kubanga Katikkiro wa Buganda mukopi ng'abalala talina na kika kyakulira Muzuukuke kati omuzuukuke oyimirira otya obugambo ne jjajjawo okugenda okulaba mutaka munne imagine katika nkikunyonnyola ng'oggyeeko yafeesi Mayiga mwali nga yafeesi eyo wa Katikkiro
Mayiga wabaga amante Muganda, Muzuukuke. Tatekedwa kugana, mutaka yenna kugenda kusinka da Ssaabasajja Kabaka. Lwacha gana abataka, na abateka koni chibuloka na amaje. Onewe chiti wa dani muliko. Maye tasike, vigari yu giranga wibili. Katikyo ya mkoki, afuana na ni Museveni, Muganda wabaga na amante, na abateka kwa sana mkoki. Ugole kwenye, ugole Museveni, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Alright. Kati, ebega mubi ulide. Waloche mutabadi chumuna tege ila bulu njinyo. Waloche kati kilo, yali kombo ganda. Amanya ndo za gangenze yeko. Yali muyivu. Irane yageza hako nyo kuandike ebitabo okuchusa obulombolombo nennono za Buganda. Irane yageza hako kuita koko mateka okulemesa enfuga ya Buganda. Mayiga chakorera ddala. Ngumula bawandike ebitabo ebyo n'abiwandika. Ebitabo bino abiwandika n'ekigendwa okubalaga nti Buganda. Obwamwe mwali muyayanira obwennono n'obwamwe tebukyaliwo obuwanga obuliwo bwa Kabaka bwafuka bya busuubuzi ye kyawandiika. Abasinga obugimba tebukigendereranga nnyo olw'ensonga tono Gayo ali mu lunnamawulire Gayo ono si Muganda ate Gayo musuubuzi ate munnamateeka kati addira endowooza ye ng'ey'obuntu y'obutayagala Buganda n'atula mu yafeesi. Nakozesa kasikiru kamawulire, nakozesa kasikiru kobwaloya, nagattaka akabano n'obutaagaliza Buganda, n'alikomba yininga okusitula Buganda nga yeetaddeko ekifaananyi nti Muganda era akola. Kumbe ali mu kwonoona mwe kimutamanyi. Kyekiruwa. Ssaabasajja Kabaka bwe twagenda mu bwetwamuwanja gye bali bamuwangango sirizza mu ggwanga lya Namibia. Abasajja baakola ebiwandiiko. Baakola ebiwandiiko. Ebikyusa buli kyonna n'obuyinza Ssaabasajja Kabaka bw'alina. Nga bayita mu nkola ez'amateeka. Gw'Omuganda ali obadde okimanyi nti Ssaabasajja Kabaka okumutwala e Namibia yali tasobola kusimattukayo gw'amuggyayo. Bwe bulumi basajja bano balina. Gobadde okimanyi Omuganda ali wano nti Ssaabasajja Kabaka ebiwandiiko byonna Agnes Nabaloga, Sarah Kagere, David Wasajja, Charles Peter Mayiga, Kiwalabye Male, John Katende, n'abafutubadde Mmengo baakola ebiwandiiko byonna nga Kabaka bamuggyeeko obuyinza. Era nga Kabaka ne bw'akola ekintu kyonna bajja kuva bagambe nti taina buyinza bujjawo oba bukyusa kintu kyonna mu Buganda olw'ensonga Ssaabasajja Kabaka si mutereevu bulungi mu ndowooza ye. Lwakuba mwe temusobola kitegeera.
na bagirawo na akatambi Sylvia Nagyinda oyaletedde ki program echa mental health ngamazo kupanga mukino Sara Kagere na Agnes Nabaluga na David Wasajja bawa Mayiga gano ya miaka 10 ekisanja nga teri mateeka okula boba agiteekawo ne bamujjako powers of Anthony ne bazeddiza ne basiba ne bitavubi byonna ebyali kensimbi nga bagatasha asola kubi opalitinga kubanga omutwe gwe si mutufu bulungi omwami ono abatamumanyi mu nkuwo za bulange ne mateeka abagamba Kabaka tayina buyinza mugoba kubanga omuntu yennanga obwongo bwe tebukola takola decision era asobola okugamba nti omulalu tangoba kino gendo kibuuzeeko abantu abali emmengo ab'enkizo ab'omunda abatandise okwesa mu Mayiga bakimanyi bulungi nnyo Mayiga akyogera nti nze omulalu tangoba era omwami ono nebewo obuyinza lwabayo omukolo gwonna okutandika okuwandiika ebbanwa nti Ssaabasajja Kabaka buno bwe baka byatutumye neijukira goba wandise birango goba wandigoba goba jjako obuyinza powers of Anthony kati hata ina buyinza kyoto muwandike barua ne muzisoma ku mikolo wasajja bulwogenda ku mukuru gwa munyarwanda munno Museveni kubanga guli motoro owandika obaka ngo buwandise ne Mayiga ne Sara ne Kagere ne mugamba buno obaka bwa Ssaabasajja Kabaka bwandise byonna byakiyita mu lujja Kabaka yabanyigira era taddanga mukwogera na muntu yenna kaabiri na famire bonna yabanyigira kubanga mwamu okola kefujjo banyabo ne basimanjara bategeeza Ssaabasajja Kabaka jali esawa zino alinga omuntu eyategeera nti mukazi we ayendeguza alinga omuntu eyategeera nti abaana begatta ku mukazi we okumulyamu olukwe n'akola obuvuyo ye ng'asiise Ssaabasajja Kabaka yakimanya nti abantu bonna be yaziko obuyinza baamulyamu olukwe. Musajja watu n'asigala ng'agamba kiki kino kiri ku nsina ye. Mujjukiro lwaku luna bagamba nti Ssaabasajja Kabaka yatuuka ng'alina bye n'agana. Abaganda nabakola ki? Yakyogera general oba yakyogera mu bungi nga tayogeddeemu nti gundya naye Abaganda nabakola ki? Nemba nali ategeeza akabinja akabadde kamucumiza ebbanga lyonna ng'akaaba olw'ebikolwa bamutuusirizaako. Kati Yesu olwaki mbagamba nti mwegendereze nnyo abantu abayita nti bali emmengo Baganda bonna babbi abajja okusanya Obuganda. Yesu olwaki bakola ebintu ebyo? Essaawa zino amataka gonna Mayiga agatunda kubanga bali mmemona nabo understanding enkulungo zonna mubadde munakimutamanyi kasita akonye ku kyenkulungo. Kibayita okwebuzaabuza ng'afuka anaaba Museveni kyasinga okumanya. Ekyo kimulaba kibali mu kukola Kampala City Council okukyusa enkulungo zonna bagezaako kubuzaabuza. Their main target we kujjawo ekiyitirirwa oba kujjawo ebifo byonna eby'enkizo ebirimu ebiyitirirwa ebirimu ebibumbe ebyabumbibwa mu kitiibwa ekya Buganda ne Ssekabaka bonna kibagezaako kati okukijjawo kyandibadde kibawo obuzimu kati bayita mu Kampala City Council okukyusa dizayini z'enkulungo zonna nga baga nti bakola nkulu okuzija kumbe bajjawo ligasi eyo bagenda kikola beetoloole nga munoga nti omuntu yeebuzaabuza nenge ekigenda baagala kukyusa nkulungo zonna ewabadde ebintu byonna ebiraga Buganda n'amanya ga Buganda bamadirize nga bazze emmengo ku ngalabi nga ne bagijjewo nga baganti simanyi badde balongoosa bagalagazi yaawo nenga byonna bibayita simanyi ludda mulago wawakamukya simanyi Kampala Central mmengo byonna kubuzaabuza enkomerero ya byonna batagetinga kujjawo nabagabagala kujjawo ekyokwikitolya hoteri wakijjawo baagala kujjawo engalabi ya Kabaka baagala kujja akayanja bakasalimu bakakolembi baagala bajjewo olubiri bajjewo n'amasiro boye tageti yaabwe neri yona gye bayita bali mu kwebuzaabuza bebuza nenga ekigero bakimanyi era Mayiga buli kimu akiba kigenda maaso za mukitegedde bulungi ekyo nakyo mukitegedde b
Bizibu nye bigiri mbuganda. Amaziga Kabaka gakaba. Aba ino kugasa sulira tebe babamule kulusegere. Babikola tulaba. Na yebalo uzanti bajia genda na cho. Omuganda ye muntu asirikirira. Na yatu kana jukira na agamba ukabiza Kabaka wafe. Tuine njogere gamba. Ntiali kukabi ya maziga ndi mukabi ya musayi. Olwale ero Kabaka bali mu mukabi ya maziga. Bobalo uzaba wangude. Balo uzaba genda genda na cho. Na yaba ganda tebeda bida. Iraba ganda babalaba bachimanyi bulungi nti mwabimukoze kusaba sajja Kabaka. Mukutte kubulambo mubulumizo kubulambo wenyini. Nemumulumia. Nemukumunja kie bibie. Wango bulambwe bali bagala kubusanya oba muzikirize n'okumujja ke bibiye nti ettakali lyonna tachalina ko bwannanyini gwe twayitanga ssaabataka kati bagala tulaga nti talina wadde ttakali alina mu Buganda nenga olwaleero Ssaabasajja Kabaka yavunaanyizibwa ku ttakali lya Buganda lyonna era liyina ko obuyinza n'obwannanyini wewaawo nga waliwo ebintu bya Buganda ebimbi bazzi babba ne batunda. Naate Kabaka simu lalu. Ate kwa kubanti aina kebi hapa. Biacha aina. Nga wadeboba fojingi vya wene wabitunda. Mwini zoku binyo miru uru walero. Na ya balitao bajabiba sesemia. Kubanga Buganda. Temujirina kukakwate. Muli bazibuzi. Mwajja okwe wangami ambuyinza. Nemulowoza ntukumu wangami ambuyinza bwa Uganda. Ne Buganda ina kufuka ya mwe. Echo chikafuwe. Abaganda, Abaganda, Abaganda tuzuukuke, Ssaabasajja Kabaka, baagala kumusanyawo. Bwe bamusanyawo, tumanye nti ebintu bya Buganda bigenze. So nga bwe tumulwanirira kati, tuba tujja kusobola okununula ebyaffe, abakulu bano be babbye. Buganda teyabanga y'abanafu. Buganda teyabanga y'abatiitizi. Era nga lwaweranga nti Kabaka wange wendigwa. Nawe woligwa. Ndisinga wawe chirumbi Obuganda. Abaganda baino kusitukiramu. Wachiri bamala kugwawo. Nibalioka batuka kusaba sajja Kabaka. Na iwe chita becho. Teri mulwanya sobola kutusa. Bulabe kusaba sajja Kabaka. Nga Abaganda bachia imiride. Enkole yoje tuwa tudamu kutukiza. Tuluwane. Noluwale yotu jisitule. Tugamenti tuluwane. Ile saba sajja Kabaka wafe. Nga batamanya ngamba tebanna bakumumalawo. Kumumala wo.